mu myaka gya 1990 ekimu ku by'obusuubuzi ekyakya kennyo kwali kusubula baddu nga batwalibwa mu mawanga g'abazungu sako abawarabu. Zanzibar kyali kizinga Sultani kwe yali asimba amakanda okudumira abasajja be nga basomba abantu okuva mu mawanga nga Uganda, Kenya, Tanganyika ne Congo okubatunda mu buddu. Mu kabuga akamanyiddwa nga Stone Town we wali akatale we batundiranga abaddu nga babatundanga ente mu katale. We twogereranga omuzigo okutunda abantu guzzeemu nga balimbibwalimbibwa okutwalibwa mu byeyo. Kyokka we batuuka mu mawanga naddala ng'ag'abawarabu ne bafuuka abaddu. Palamenti y'omukago gwa East Africa eyagala kutunula mu nsonga eno. Eno ku luno etudde Zanzibar. Tuli wano mu myaka gino abantu bakyatunda abantu ate nga kino kyabeerawo luli mu 1990s nga tetunda bakutegeera bulungi. Bika wa palamenti eno Dan Fred Kidega ategeeza nti agenda kwegatta ku byafaayo by'ekibuga Zanzibar bayise etteeka okulwanyisa obuddo obusitudde enkundi. This is the best place for us as a community, as an assembly, to pronounce ourselves against this evil practice that has been going, that bedeviled the history of this part of the community. We are therefore going to use this platform, use Zanzibar as the port that was used for trafficking our people, to pronounce ourselves by passing a law against this evil practice. Bagerigendo kulwanyisa okukusa abantu liwomeddwamu mbaka dola bya mukama. Osanga oluusi nga bamugyemu eriiso, oluusi babajyamu mu kidneys, oluusi ng'ebirala bwe bityo. Kati twagala kwesa kino ekiseera nga bwe tuli wano, kubanga wano Zanzibar bwe baali nga batunda, era akatale kali wano mu Stone Town. Twagala kulaba nti tuyisamu lino etteeka. Kirega ategeeza nti no lirimu ku tteeka erina okujjumbira amawanga agali mu mukago okulwanyisa omuze gw'okukusa abantu n'okusingira ddala nga batwalibwa amawanga g'abawarabu. We as an assembly condemn this act, and that's why we are so committed to this law, and we appeal to partner state governments to protect our citizens. Abaka mu parliament ya East Africa bagenda kusinziira wano bayise etteeka erikomya okutunda abantu. Jingo Francis, NTV, wane Zanzibar.